Essula y'e18. Awo oluvannyuma lw'ebyo n'ava mu Asene n'atuuka e Kolinso. N'alaba omuntu Omuyudaaya erinnya lye Akula, eyazaalirwa mu Ponto, yali kyajja ave mu Italiya, ne mukazi we Pulisikira, kubanga ku Lwawudiyo yali alagidde Abayudaaya bonna okuva mu Ruumi, n'ajja gye baali. Era kubanga baalina omulimu gumu, n'abeeranga nabo ne bakolanga omulimu, kubanga omulimu gwabwe baali bakozi ba weema. N'awakaniranga mu kkuŋŋaaniro buli Ssabbiiti, n'asendasendanga Abayudaaya n'Abayonaani. Naye Siira ne Timoseewo bwe baava e Makedoni, Pawulo n'awalirizibwa ekigambo ng'ategeeza Abayudaaya nga Yesu ye Kristo. Bwe baamutangira ne bamuvuma, n'akunkumula engoye ze n'abagamba nti, "Omusaayi gwammwe gubeere ku mitwe gyammwe, nze ndi mulongoofu okutanula kaakano n'agenda eri Abaamawanga." N'avaayo n'ayingira mu nnyumba y'omuntu erinnya lye Tito Yusito, atya Katonda, ennyumba ye eriraanye ekkuŋŋaaniro. Era Kulisupo, omukulu w'ekkuŋŋaaniro, n'akkiriza Mukama waffe n'ennyumba ye yonna. N'Abakolinso bangi bwe baawulira ne bakkiriza ne babatizibwa. Mukama waffe n'agamba Pawulo ekiro mu kwolesebwa nti, "Totya, naye yogeranga, tosirikanga, kubanga nze ndi wamu naawe, so tewali muntu anaakulumbanga okukukola obubi, kubanga nina abantu bangi mu kibuga muno." N'amalayo omwaka n'emyezi 6 ng'ayigirizanga ekigambo kya Katonda mu bo. Naye Galiyo bwe yali nga yewe essaza ly'e Akaya, Abayudaaya ne balumba Pawulo n'omwoyo gumu, ne bamuleeta awasalirwa emisango, nga bagamba nti ono asendasenda abantu okusinza Katonda ng'amateeka bwe gatalagira. Naye Pawulo bwe yali agenda okwasama akamwa ke, Galiyo n'agamba Abayudaaya nti, "Singa wabaddewo okusobya oba kwonoona okubi, mu Abayudaaya nandibagumiikirizza. Naye obanga waliwo okubuuzagana olw'ebigambo, n'amannya n'amateeka agali mu mmwe, ekyo kyammwe. Nze saagala kusala musango gw'ebyo." N'abagoba awasalirwa emisango. Bonna ne bakwata Sosene, omukulu w'ekkuŋŋaaniro, ne bamukubira awasalirwa emisango. Era Galiyo teyafaayo mu bigambo ebyo. Pawulo n'amalayo ennaku nnyingi endala nate, n'asiibula abooluganda, n'avaayo n'awanika amatanga okugenda e Busuuli, era wamu naye Pulisikira ne Akula. Bwe yamala okumwera enviiri mu Kenkereya, kubanga yeerayirira. Ne batuuka mu Efeso, bali n'abaleka eyo, naye ye yennyini n'ayingira mu kkuŋŋaaniro n'awakana n'Abayudaaya. Bwe baamwagala okweyongera okutuula, n'atakkiriza, naye n'abasiibula n'agamba nti, "Ndikomawo nate gye muli, Katonda ng'ayagadde." N'awanika amatanga n'avaayo mu Efeso. N'agoba e Kayisaaliya, n'alinnya n'alamusa ab'ekkanisa, n'aserengeta okutuuka Antiyokiya. Bwe yamalayo ebiro si bingi n'avaayo, n'ayitira mu nsi y'e Galatiya ne Fulugiya, ng'ava kumu ng'agumya abayigirizwa bonna. Awo omuntu Omuyudaaya erinnya lye Apolo, eyazaalirwa mu Alegezandereya, omuntu eyayigirizibwa, oyo n'atuuka mu Efeso, eyali omugezi mu byawandiikibwa. Oyo yali ng'abuuliddwa ekkubo lya Mukama waffe, ng'ayaka mu mwoyo, n'ayogera n'ayigiriza nnyo ebigambo bya Yesu, ng'amanyi okubatiza kwa Yokaana kwokka. Oyo n'atanula okwogera n'obugumu mu kkuŋŋaaniro. Naye Pulisikira ne Akula bwe baawulira ne bamutwala gye bali, ne bongera okumutegeereza ddala ekkubo lya Katonda. Bwe yayagala okuwunguka okutuuka Akaya, abooluganda ne bamugumya, ne bawandiikira abayigirizwa okumusembeza. Bwe yatuuka n'abayambanga nnyo abakkiriza olw'ekisa, kubanga yasinganga Abayudaaya amaanyi amangi mu maaso g'abantu, ng'ategeezanga mu byawandiikibwa nga Yesu ye Kristo.